Welcome to yet another edition of Share with RKB. Obulamu bulungi ddala amakya g'olunaku olwaleero kubanga Mukama atuwaddemu omukisa. Tumwebaza olw'ekyo kyonna ky'atuteereddemu era gwe tanaba kufuluma ng'ogenda nsaba Mukama akusookeyo. Byonna abigonze akuba bukuba awatali kkubo ate asenene ebifo ebibadde bitali bisende. Akutera omukisa mu mikono gyo kubanga fula tunoonya mukisa ate gwe yatusedda ku mulimu tokambuwala tonyiiga togwamu maanyi olw'okuba munnaafunye. Nawe busaba busabisanyuka ate otomanya olwali oyinza okuba lwoli n'ate enkya luyinza okubeera nga lulo nawe ate anyuka kubanga manyi abamu mutraba obudde nga bugenze oyinza okuba nga ate onyuse tofunyeeyo tokubagiza mukwano gwange olusi Mukama baatugezesa alabe obugumiikiriza buli luddawa okkiriza embeera gy'akutaddemu gisanyukiremu ajja kukubamu ate olunaku olw'enkya luyinza okukyukamu gwetomanya ate lwakinedda lekka bibala bwanika nga bulijjo ate olunaku olwali negatiddwako omwami akyasinze otuwa ekyakabi okutukuma nga tuli healthy mumbuuza nnyo nkikola ntya otukuma nga tuli healthy ebintu ebisinga mbikoppa ku ye olwa Juice gwakola omwami Lutale Dalaus era gwe naye amakya g'olunaku olwaleero mwami mufumbo taata w'abaana ate era nga businessman ebirala byonna agenda kuba bitunyonyola olunaku olwaleero tubitegeere byonna assalaamu alaikum waalaikumsalaamu warahmatullahi Amina. Katingolani yabatonda. Amanyi mama na tata. Wow. Ye kyasinzirako. Kisinzira no nekuwengeja wakuzibwa. Kati kitegeeza. Mm. Ewakaje wava. Mm. Wewali eddiini. Ekituufu. Yo yaliyo nga yamanyi. Muzaalibwawa. Nze nzaalibwa ekyalo bakiyita Kasawo Kitunku. Kirudo. Kiri side z'emukono eyo. Kitunku ova Mukalaji na Kifuma. N'okyamira eggavu awo ekitunku awo wemukulidde wetukulidde abaana bameka abaana abaana bali asatu musanvu n'okusukkawo tusooka nga mulinga ataanaana n'okusukka kubanga ffe twakuzibwa nga ffe tetuwulina nti ono ye taata wange bataata bonna baba taata ne baganda bo bonna baba baganda bo I meant abava mu mama ne taata abamama ne taata bali musanvu naye nga aba taata bali 37 ekisinga okuba ekirungi era kyennenyumirizaamu nti nze owasatu musa gwe kigalanda ate sinnafunayo anvuganya taata kuba yafa emyaka tugenda mu 10 awakiggala n'ojja kati n'ogaa nti ggwe muggalanda era nze aba omuggala kibooke waawo kubanga oli mu kumala byonna byonna biba zonna ggwe bukiggalanda abaana baganda batera okuba n'ekyejo naye engeri gy'oli ye hasla ekyokekikiraba nze nakulira mu bakulu bange nga tolinda kubuulirira naye ng'olina kusooka kulabira ku bikolwa byabwe olaba nga ye bamukubye emiggo nga tayise ate gwe tolina kulinda kuva miggo olina kusoma wekuba weka okitegeera kati ng'olina kulabira ku bikolwa byabwe naawe ne weesomesa kati kyanyamba nnyo it is challenging in a way kuba bo babasuubira nti oli mukulu already there is no room for okola ebintu by'ekito kakati nekinyamba nnyo kuba nze mu buli gye nagendanga nga mbeera mukulembeze okuva mu ssomero from primary to secondary to nga ndi mukulembeze nasooka kuba time keeper nga ndi P3 kanimagine naye ng'ekyo kifo kirina kuba kya muntu wa P7 kati n'ova mu ssomero nga oli mukulembeze n'ogenda mu high school nayingira nga nagenda kibuli secondary school ng'oluzungu lwange si lulungi gaki ku ruhani nga gyewasiga okwata nasomera eyo bombo eyo naye nga ogenda mu bwana bwa Green Hill KPS noonya akamwa ng'okusirika kuli awo naye I was real saayagala nnyo okwefuula kye siri baana babagagga nze ndi mwana wa ajyeyo haji ajyeyo tebamumanyi si sere mumanyi amasomero ago gabeera mu baana b'amaanyi
kakati ngo ino kuba real era mu senior one senior two ne bampa oba junior prefect nembogoza ngezo era zibasanyusa oyingira nga bagamba we want darausi tell us baseka abakusitula nga bakuwa akalu. Darausi is your name? Yeah, darausi is my name. Okay, kakati yao senior three ne bampa walu wangula house prefect era mu activities ezo participating ano participating awali nenvayo musinyako ngende kawempe muslim enatandikira ekibiina kyankobazambogo kyasaba sajja kabaka abaana bavubuka anti kyaliyo kakati nga nze nyingira essomero nga mbaga abannange tetuli ba students ba luganda mubera mukyamusomero nga temuli kibiina kyaluganda luganda lulute kawempe ate ngende kawempe ngaate bo baawukanako kuba ekibuli bo bali real omanyi omwana w'omugagga oluusi ayinza olowooza ye mugagga nabeera ku ssomero n'ababuutikira naye ate abaana bekawempebaali bategeera kyendiko olugezigezi lufunye eno mu kibuli babagamba kati olwo ate olugezigezi lwange nange luyumunguseemu terukyali luli olwe mukyalo ngende kawempe nga tutandika kibiina kyankobazambogo era kaikali akapande nga kwayingira essomero bati baganda nkobazambogo founded by Rutare Darausi. And teachers no, it surprised me. Okuyingira mu ssomero eriri mu Buganda mulimu abaana Baganda naye kennyini ndi Muganda naye ate nga ekyo ekibiina ekitugattanga tekiriiwo naye ng'ate ebirala mu ebiri kakati nga ngamba omusomesa ow'Oluganda mwandikako muntu omanyi tutandike ekibiina kino ate ekirungi ne bakyembrasinga ekyemu natuba sapooti ne tweyita minisita w'emmengo w'ebyenjigiriza by then yali Masaka Zimasaza ekitiibwa kati ow'ekitiibwa najja nampa ne bassale senior 5 and senior 6 alaba essanyu wa Haji mwana kale asomera bwerere kakati munnange ne tutandika tugenda tutandika second term senior 5 nga tete bampa wa head prefect from that Obazambogo oli omuvubuka contestant twali 11 awo ne nfuuka HP balonda siri nawo HPs baasinganga nnyo ne ku academics academics yo mashallah bubisaali bubi kubanda limanye nnaku yaye ate jukiranga we nkugambye nti bakulu bange baali nga bantu basomi era mzeeyi we yali nga yeyanjulanga agamba nti amanya ajasadusale I'm a parent and over 30 graduates over 30 bonanga bayine era yo mulamu wagwe tereka bya bugagga bingi naye yatusomesa era mwebaza nnyo sambe kubanga yatulaga ensi entuufu yeki era nga alumwa nnyo nga omuletedde ripooti nga si nawe namukuya nawe ngaaba mpadde wa head prefect nga ngamba naye ripooti njiri kani imagine yalina ku kitanda e Nairobi naye nga alowooza ku ripooti eri eti awooli mu senior 6 we agenda e Nairobi mu kitanda bambi era ripooti wagenda ogireeta nga ye ripooti yo yali nga nungi ng'okola combination ki luganda hey luganda sasukawo nyo kubanga lulimi lwaffe oluzaaliranwa ate nga nneebaza mungu nti era yalumpisa amina akyawe ntyo era mu bukulembeze obwo vaaka ya senior 6 nesimbayo kuwa bavubuka ekasawo kwero C3 senior 6 mu vaaka olwo tugenze mu vaaka tugenze mu Makerere nesimbayo kuwa GRC economics ne bampa n'obwa minister international affairs 79 guild tolaba nti mungu abakubeeredde mu butuufu okulembeza obwo kyava mu nkuza yange mu bakulu bange bano kati olwo nga olaga akubeera ki nze nno munene nali njagala kubeera munnamateeka I was inspired by abantu abaali waliwo mukulu wange munnamateeka waliwo abantu nga ndaba abantu abasinga oluusi banyigirizibwa beetaaga omuntu oyo anaababeererawo okuba defendinga kati nga mu bukulembeze buno bwe nalingamu ng'oluusi oyinza okulaba omuntu gwe banenya naye nga bamunenyeza bwerere at times tunenya nnyo abantu naye nga tetulina information tulowooleza nti akola kino naye ng'ekituufu aba takikola nayagalanga nnyo okusemberera abantu okumanya ekituufu ekibanyigiriza ki mbeerewo ng'omuntu abawolereza naye nabeeranga head prefect nze nayitanga abazadde okwogera nabo mu school compound naye nga ayikubira muzadde wajje ne ntula naawe n'omwana wo naye nga munnange nno gundi ne gundi nga kino kisusse nsaba twogereko naye wano nga we tuli basatu sinnabitwala mu staff sinnabitwalawo naye nga twogera nomala bisolvingira awo nekiggwera era ng'omukulembeze bwalina okwo nobuza obusimu buva ku ki era nze nga sikkiriza suspension mu ssomero because at times
abantu tubalaba naye nga munda mu bo mulimu ebintu ebibanyiga bingi, and we abantu judge them. batambula n'ebintu. Yes, yeah. Abaana babeera mu masomero ago naye nga ebintu ebisinga oluusi biva waka, okunyigirizibwa kuva waka, embeera gy'alimu emuleetedde lwa mbeera. Teyandibye naye talina kyakukola, talina option gy'asigaye. Kati bw'otandika okwogera naye n'omutegeeza nti munnange nno you can live n'obeerawo mu mbeera Mungu gy'akuteekedde teekedde, tolina kwenkana n'oli because of that is why banonana omanye omuntu nga tasomedde mu eryo somero abantu batumwagala muno era kwaliko ba obbi abali omu o level nga webaagala okulonda naye ekyanfuula popula ennyo ekyo nawulirizanga nnyo nga n'omwana asinyawo nomuwokutu nemuwuliriza mmanye kituufu ki kyayitamu era agenda okuwulira story ye nga eri ratinga ne kino maybe maama ne taata balina obutakkaanya kati tabitegeera bulungi oyinza okuwa omwana omuggo mu class naye nga ekituufu tewandimukubi singa wamuliriza so kino kyakutuukako ko ku mbulamu bwe ensonga lwaki wasalangawo okuwuliriza abantu abantu bandowoolezanga ebintu bingi abantu balowooza oli mwana wa mugagga omanyi wetubeera mu environment y'emu for example tuli wano ku Serena si buli ajja ku Serena nti aba mugagga You know? Waliwo abazze okulambula n'okulaba yes. biba bitya yes. kati omuntu oyinza omuggwako so mba njagala nnyo omuntu ne mutuukako ku kituufu ku mazima kyeki abantu bakulowoolezanga nti oli mugagga kyekyokka anti baloba mwana wa RDC you know? Itadi yali RDC yali RDC for a very long time it's out for over like districts ezasukka mu abiri mujja wano era ndowooza yimu kubya mukadde yakutambula ng'enda ezo mpa naye mwalina mwera RDC abamutonoye yalina abaana asatu omusa bangi ya so obuvunaanyizibwa ate nga ye abambi abutuukiriza okitegeera kati nga olina okukitegeera mu mbeera ye ng'omusajja kati otuuka omanye oba tonnaba kutandika kuzaala toyinza obutakitegeera naye bw'otandika okuzaala n'otowoozamu naye muzeeyi ono ye yali akikola alina amaka ag'enjawulo gonna gayimiridde temwina kyemubanya nti tetunywedde kasukaali kakati mu mbeera ng'eyo resources ezo zibalansinga oluusi kiba kizibu yalina amaka ameka gawererako ddala abakyala baawera bamaama nga kkumi naye kati abaana abangi abo bonna bonna ekyokwambala ndoozanga lwe mukyasa nga kyasika kyosanga kyosika but then twakuzibwa mu mbeera nga omanyi njagala nnyo reality nnyumirwa nnyo ekintu ekituufu kyekiri teyatuteekanga mu mbeera etuwanika yatuukanga mu holiday omanyi twewaggulanga n'ogendako ewa sisitawo mu holiday n'omula naye nga watuuka ewaka ayomba nnyo lwaki tali wano abapakasi boonoonya mu nnimiro lwagamba mukadde maama boonoonya mu nnimiro abaana bano be balina okulima kati you can imagine ekibuli gaayi omanyi kibuli tugiyita the only school ate ogenze mu kyalo ate bagamba kwata enkunakusongera okuva wano paka eri nsanga wawedde reward nno gyakuwa ogima kuguliayo kikajje wali wansi kati emirimu egyo nagituyigiriza kuva mu buto kakati wabeeranga real nga n'oyambala engoye ebbiri mu mwezi obazi olina toweefuula kyota munno waakola esaati nemulekawo kati eba mpya ku ggwe kino okitaddeko mu bulamu bwo anti era ne business weva kubanga mukadde watuukanga mu holiday ng'akulaga ente eva okuzaala akaana ng'akugamba nti kati buli mata agavaamu gwagatunda era sente ezivaamu ye pocket money one kati ng'olina osooka okuyiga okukama amata ago okama ente kubanga onaaleeta omulaalo okama ente onomusasula ekikopo ky'amata kyatwala kibamu nusu ebi bitaano ate wakitwala oba toyita ate ebitaano bitaano ebyo ogenda obigatta holiday namba omwezi muwamu akaseera kati ng'olina ogyekamira otandike okutambuza amata ago ofunemu upkeep kakati oluusi ente wetazaalanga ng'oluusi tutunda amatooke ojjamu upkeep kati ng'olina okuba ne negotiation powers ez'amaanyi baleme kukuseera kituufu ng'olina ovuga amatooke ago mu katawuni akaddangako restaurant obo obasuubuzi kati nga talina kukunyiga kuba abanyiga sente zo kituufu naye nga ekyo olina okukikolerera olina okumala okulima olubimbi nagamba nkwaddeyo amatooke gano nkwaddeyo treasure magi west
era wagenda nga musomero ngo ine binusu kikebe kiramba bwe akwigiriza okola business n'okusavinga enteno yabelanga mu science mu njo jikama okujigo jikama newe banga yali mu ngo ino jiga yagala ogirabiri kati nga nawe chikuwaliriza okulabirira enteno ekuwa amata era nga nze mpulira bubi nnyo ngendi tennafuna biwata kati nga newefuna ebiwata ng'olwosinziba n'omunnyo giterekko esobole okulya ennyo ofuna amata agawerera. Oh dear. That was a perfect trade. Kasi bomala senior 6 that you going to against Kenya Muradde. Ile Muradde chi. Yali na Muradde wa cancer prostate. Awo mchitegerera. Olo chitegerera ngira nze sibimanyi nnyo because nali mu senior 6 va career. Kati bakulu bange bano be babiberanga Kenya. Neera mu kulwala okwo nze muvubuka yaliwo omwangungu. Geno tretire kino geno tretire kino. So bantu manga ewaka kati mu budalawo siigwa agenda okukamulira muzeeyi kajuisi kano omusawo bamugambye kunywa kino na kino na kino abasawo bamugambye naye toteekamu sukaali kati omulimu gwange wakwa okusingira ddala gwali gwakulabirira byakulya na kunywa bya muzeeyi definitely ngebi byesiteekamu sukaali naye ng'abasigadde tweteramu kasukaali okamula abalenzi nga tebatera kwagala bintu bwe bityo anti kati ffe tetwakuliramu eyo mbeera kuba olunaku lwakeeranga nga olulogwa ino fumbe mmeyo ekiyungu nga kicho ekiyungu nga kicho ate lye ttooke erinyiga eddala ebbobe zerizeeko erizeeko akawuwo tekalina kwesala mu makati yonna ajja tiga mwaga nnyo yali mukyala mulungi nnyo nga treni ate n'omunaye abakyala bataata bonna kuba ate nasooka kukulira butambala ewa maama hajja kisaala hajja tinga kutaddaati ate byalinga mweyo era hajji ng'emmoloka bwekujjayo nekutwala ebutambala obakalamba obawuwa na joyo ino wumulira fe twakola tulina mbu ono yanzalira ddala ono we didn't have that never taata paka na kati nga ne taata waba muto mu myaka ofukamida kituufu nze kati abantu bayo aruusi lwaki ofukamiza abalenzi nze batabani bange naaga afukamira paka olifuna ekirevu munange ate era n'okifuna taata era asigala taata anti kati awo gw'okirina gw'owesalirawo naye wano nkikuyigiriza nkunakyalenga munange kirungi nnyo ekintu ekyo kituyambako nnyo eno gye tujja mu kibuga eno one wabeerayo emize mingi wabeerayo abantu bangi abakulira mu background ezeyo naye bw'obanga olina foundation yeri faamu eyo nti ekyo nakula sikiraba tosobola kitandika kituufu tusobola kwegamize bukulu kati olwo okamula katunda ka daddy nkamula katunda ka muzeeyi naye nga simanyi nti ate recording egyendiba naye oli Kenya oli Uganda twagenda mu ddwaliro then ne maani enkoma aya to come back for campus kuba nali nnyina okwapulayinga nali nsabye lo nga we nagambye nakuba master mateeka naye saakola ezo pre-entry exams ezo anti saaliwo kati second alternative yange yali ya development economics era gye bampa e Makerere yap kati awo embeera etabuka muzeeyi atugenzeeko muzeeyi yafaamu eyo process yafa nga ngenda mu second ya Makerere first semester ogewedde ya second ya Mungu namutwala kati omukamulira juice for how long it was a few months kuba vaka weyagwako nga nyina tandika campus ye ng'otegeera otya kyoyina omukamulira anti bakugamba abasawo nti nga onagenda mudwe nawega mumwekwa ku juice wa karoti mumwekwa wa Muradde we butiiko kamula kyona kino etoteekamu kino toteekamu kino kati ng'otegeera ekituufu kyalina okukama naye bakyala be baabeerangayo ne basigalayo but unfortunately Mungu n'amutwala mambe second year time olina kwogambye nti nakolanga juice owe nga siteekamu sukaali naye ngwange nteekamu sukaali gwani amukuwadde ssebo naawe oli muradde anti kakati olina okutesitingako ku juice tosobola kuba muntu bakuyita kuloza obanga muwa obutwa olina okuloza oyinza okuba otaddemu amazzi mangi ng'olina okwongeramu ku bibala kibe thick kuba oluusi teyalyanga kati nga juice yemmere ye ate n'abantu abali eyo for any treatment oba cancer n'oba ng'oli mulamu natural fresh fruit juicing I am present. Yeah. Not fresh fruit juicing. No bo biridde buli kale. Yes, Enga bidie. So juice ono yamuyambanga atya mu bibala? Anti kakati ebibala bino bibamu ingredients nyingi. Okay. Bibamu ingredients nyingi bituyamba ko community ko boosting immunity. Yeah, okay. Kati okulwana n'obulwadde obwo jukira literally
cancer. It is a cancerous state. Blood cells ziba zinafuye kakati nga olina okuzizaamu immunity eyamaanyi omubiri okwerwanako okitegeera. It's a long process naye. I know. Kati agenda muzeeyi kyakuleka musajja wattu abadde amanyidde kati oyingire second year muzeeyi yasasula school fees. Munaye nga amaze nakunkubira like days before. Omuzeeyo ssente mmeka, tuition naziweereza, upkeep, naye ng'onkyayi nnyo oli bulungi. Nga omanyi omuntu ndowooza waba anaatera okufa oba amanyi oba Katonda alina engeri gy'amulabisaamu. Kati ne mmubuulira ssente n'azisindika n'ozisindika. Alina omuganda wange bwe yaziwa n'azindeetera. Mba ndi awo, I celebrated my birthday, birthday yange ya 22nd April. Mba mmaze okugiselebratinga a day after nkubira maama mubuulirako abaana bankoledde pate mu kikoni eyo hostel. Essimu yavaako eyaddako yali embikira taata. Pole nakoma okunyumira birthdays. I was making 20 years. Life changes. Obulamu tebusigala bwe bumu ne babakuwa buli kimu abasigalawo tebasobola kikola ng'oli akoze eki. Naye bakulu bange mbeebaza nti bambi bambeererawo. Ate ebintu byonna bye nayagalanga oluusi bye natyanga n'osaba muzeeyi ate bo nga mbibasaba ate ne babimpa. Oba muzeeyi mu bulamu bwange nali simusaba nko ttivi ya mu rumu yange naye bakulu bange bansaba nga shopping list nga. Nokwagala even muzeeyi nga waali era nga mbayisaamu olukoma nga babikola naye ate kati wano nebakyongeramu not really kuba naawe olina okwefaako kuba kati walina ng'osoma nga wotasoma oswala kati abaire na degree mu famire yonna. Kati ensonga ezikusomesa nyingi okitege obeera otya omwana wa lutale eyagala nga okusoma ennyo ng'ate gwe tosomye how nga kiswaza n'oswaza so kati gwe tekyakurelaxing so okumanya nti kati muzeeyi agenze degree ne bwesigifuna yali first priority kuba nakula nkimanyi kuva buto report haji nga tannasaba requirement list tannasaba satura report yesooka era ye okumanya nti owumudde omulaze report okay. Bw'omulaga ripooti nga kubuuza muddayo ddi ndabo kapini yatusombanga ng'abeggombe batwala wamu ab'ekibuli nabekawempene naye nga ripooti yekweyimirira era nga oba olina ekintu ekirungi ky'oyagala okusaba ripooti kati waliwo wenasinga mu senior 2 second term nanyinze ng'omuntu njagala nnyo ensenene kati nga njagala okulya ensenene nga baziseera nensinga mu senior 2 nambuuza nkugulire ki ensenene era yangulira ekibira kya green ekyensenene kiramba nga gino kikongola emu ku emu nga nze kumanda w'ensenene olina okwogera nange obulungi okukuwako ng'ate gwe ino zikongola ndoza n'ofugira okwo era nga oba olina ky'omwagaza okukuwa soma bambi ate waalingayo subjects eziri particular ogwotya isiraamu ogwotya isiraamu ng'obusiraamu busibuka waka era ng'akubuuza how tosaala kiki ky'otamanyi musiraamu kiki kati omugga otya ndoza tekyaba batamya butamya ate eddiini aye twayongera kujagala kuba twalowooza nga it is obvious omuntu omusiraamu okumanya eddiini ye okitegeera kakati era nga nze nkwewuunya okubanga oli mu katuliki nga tomanyi kusoma rosary okategeera kuba nze nakula nkimanyi omuntu omusiraamu alina omumanya eswala talina kulinda mujjukiza omuntu ne basalira wali ne bayazira n'ateekanga naye nga ye Majid ayimiridde n'ateekanga muwadde luga mukolo oli musiraamu so kati omalako otya campus with that thinking about daddy and stuff kubanga era ng'omwana bikyuka naye mu mbeera gye nalimu waliwo sista wange yali ng'abeera ewandege yaawo waliwo ka small gate kewandege wali omu kafarida sisita yanyamba nnyo waliwo botiki ye ng'atunda kati nze nali nsomadde nga batwamu ka lunch break ne tukkirira wansi ne tulya lunch yaffe ne tuddayo nga tumala osoma saa nga 10:11-12 depending on the day kakati nga nzikirira ku botiki eyo every lunch kati sisita oyo yali anguliranga lunch eyo buli lwe nga ne ssente bwe baba bazimpadde mugamba Frida sirinaamu omwana omulenzi era tasobola kulya nga ndyawo tasobola ate nga oluusi nzigira ne bakyali bange
tuliana tugulira yanga mwagala nnyo kati Faida afaaga amuna muzeeyi olusa abadde ampaayo naye kati muzeeyi akati okuze nno munnange eva mbiri y'obaddemu ng'okuba essimu sente ne zijja akati tukoze tutya nagamba akabalaza ako okalabe nkakuwa ddefu na ky'oteekawo Faida yagamba akati akabalaza ako nga nfumiitiriza nnoonya ekyokuteekawo jjukira olwo abantu bampa ku mabugo nga nfuna plastics ebikopo masowaani mira maini nga mbisaasaanya kabalaza awo nga ntandika okutunda ekyebisatu ekyebitaano ekyolukumi naye challenge yali nga mu plastics nga okutunda ekikopo ekimu omwana esemesita y'emyezi ena addamu kuwagira semesita eri zatizifu kiri kyaya tukoba kyabula kati nga buli lwaggulo ojja kubako nfuufu naye ngaebintu olaba tebitambula naye nga ku lanchi wetwajjanga wafaida nga batutuma ebyokunywa genda ngulirayo pepsi ngulirayo amazzi ngulirayo bano Faida n'abali mu dduuka okay. basabrentinga kati nga bampakaza naye nga bandekeramu olukumi lwange nange neegulire kati nga ngamba naye ebyokunywa bino lwaki sibireeta kabalaza wano nze ne mbibaguza nga plastic uno ndabako mulalaplastiki mukubako nfuufu nnaku kati nga mukadde oyo mukwano gwange nnyo nga ngenda muliramu ddiiro nga maama omanyi waliwo kino ne kino naye njagala ompuleyo ku kasente olwo mbaze bajeti yange ngule firiji nteekemu soda n'amazzi bye bantuma nga hajja tyampola emitwalo nsanvu nga gikuyisaawo naye yakiŋŋamba nti sente zino nzikuwoze sizikuwadde nga ngenda ekatwe nga ngula ka firiji kange ka mitwalo abiri mu esatu sikakaddaako era kali second hand nga nkateekako obupiira nga nkayingiza olweggulo ku makya ne nkafulumya ne ntundira omusooda wange n'amazzi ga era nga mu lunch time bwe bantuma mmanyi nti mu dduuka lyokka nzigyamu 15 abantu abataano abanywa ebyokunywa naye economic wise kyali tekikola makulu kuba Faida yali ansasula amasanyalaze naye nga rent tansasula musanyalaze gwosasula meka mutwalo nga gumu kanaana omwezi ebiri kakati nga amagoba agava ku crate ya soda ecupa abiri mu ennya cupa emu ye magoba nga crate ogimazeewo cupa egibookemebwa n'ogima oba oweddeyo olina amagoba nakusatu nga lwofuna cupa okumalawo crate era nga lwofuna amagoba gaki naye nga fridge esiibako amasanyalaze gakola ki gatambula neŋŋamba kati wano omuntu agenda kukola ki abantu abamu tebasasula omuntu n'otuuka omubanja emitwalo 28 ecupa 28 wandiika nalina akatabo kange nempandiika n'enkoowa nekagwako naawe kennyini onywa ojja kulanki noonya odda akawungeezi aye katulina n'omuze ogw'okutwala ecupa n'esigiza oluusi n'enjaasa ate nga ku dipo bazitusasuza kakati awo neŋŋamba kati eno bizinesi enzo naye mu bantu bano we nalimbawo ebyokunywa nga bampa bansabe alternatives naye owaaye tufumbireko ku mazzi g'ensuwa owaaye tuvaayo ku bushera omanyi oba obushera obunyogoka kati omuntu eyasobola kunsaba juice kati jjukira nali mmanyi okukamula juice kati nkotsi ow'abalwadde neŋŋamba naye waakisikamula juice now using the same blender I used eyaddadiwa yali ewaka nga tebakyagikozesa nenjijjayo nagende nteekamize ekamizanga te baketi ziri awo busengejja bwamatabuli awo munange gye nnakwata nandeeta nga ntandika kamula butonda olwo mbukamulirawa mu rumu yange mu micyo okamula ddi time gyemba free jjukira nsoma dde tukoma saawa 11 n'ogenda n'osuubula ebintu mu katale n'obiwaata mu rumu yo mu micyo hallkaleero wali oba ewandegeya baali baseera kakati ng'ogenda n'okamula using university power university water pakoleetayo gy'ofumbisa amazzi olendayo n'okamula kati n'okkiriza olwo njagala okusevinga ku masanyalaze gano gensasula jjukira ag'omu micyo sigasasula ategedde kati nga ntandika okamula juice natukalaniko ne kalita 5 nengula ne budisposables kalita 5 okabiramu obugirasi 15 nentunda 10,000 naye bano bennyini abali mu dduuka kandesitingeko kakyako okukamulidde kyala yodda nawe saleesa akapyala girasi 15 eziggwawo abadde banywa soda ala olwo soda atandise okundibako mu firiji takyatambula kakati gwe kawoomedde jjo nagamba nze nkyanterekera bugirasi bubiri olwo ntandika okufuna oda zange emakerere nali guild minister nga tuba ne session zaffe eza guild cabinet neŋŋamba president wange by that time yali adeke and ebaju nemugamba
we need to start having fresh juice. Kakati, soda tumuveko. Baitanga soda ne cake. Mwemba mutudde mu distance. Yes. Nenga, we need to go fresh. Olwe kubira pass. Hey, nina juice. Nentani ko kutwalanga. Kutwalanga almost buli week. Na manyinti buli week nyinayo kalita 10 kange. Kagenda. Nentani ko gena mu kantini za makerere. Ntia Richard otutunze ebintu ne kajuice ko tutunza. Madenya akuletera kange. Kati nga kadomola kano glass 15 gwe gumwe kitundu. Nga yenka mwa kugumu 2. Ne murekera mu 3. Ha. Nenga. Kalita 5 kano ndaba kafuna nnyo okusinga eri bote eri emu. Bwe bigattagatta ngategana magoba gasinga ku you know reti ya soda nanga makakati juice nno ye biru nenga tulooza ku time eno nze nga ndoza profit kufuna mu akasente akange gwo omuvubuka yenna yegombye nga toko kubo nga asobola jigula olu capital ngo teekamu sente mmeka kuguza fruit sale sente butono kubanga sizo fruits ziri mu season olo fruits zijanga nyingi ngoja genda kule box ya miembe mitwale 2-3 ojikamule mu juice nga mungi atenge miembe tejeta ga sukari kitofu amasanyalaze nkoleseza ga micho amazini yes pakole blend ekubisiza ya muzeyi kitofu takati nganze ndava osavinga otyo eranze mu holiday nga sidda mchalo eh nsula mudoka ya sister eh hey, anti ngolo abantu ba ngenda baruzinga bajjo kuchima juice ngataliwo kakati nganda biradala I have to keep on with the momentum of supplying every lunch time okay. Nemu naye nga abantu kaba wamera nyongera ama inovuge mulo kanaja na akachima na akatwa olongo ina flavor emu jokola ebikaba byalinga bibiri bisatu ati mu room yango mu micho na ina mu roommate wa mu center mu najib Senta muna jibu eche ntutandikuwa kugaziwa. Ntani so supplying a canteen ni budirunaku. Juki landi minister mulamba mwakerele. Tuambala busuti. So zako tewakiri za muboda. You know? Oino kutambula no busuti wo. No budomola. Kutuwa budomola. Oino genda muklasi. Obudi nga buchari. Watu wakola ngade program. Nga sawe moyo. Hakati nga wadawa minister. Kute nga jibu eche ntutu nukati. Nieta gomu kukunyamba. Tuwakola nga kosi yemu. Pasumera kawe mpefe. Na was a very good friend of mine. Paka nakati. Kakati nga mugamba jangu tutandika okukamula na naye akiyitira mu maama we nga maama asanyuka bitya katugulidde firiji endala katugulidde bulende endala naga abaana bange mukole naye temwerabira okusoma bwe kwabula twali makerere kati nga we tujja wano mu dduuka tudiskasinga we tusala karoti tudiskasinga we tusala obutunda mu botiki ne Najib kakati nga tutandika okutambuza nga ffe tumanyi tulina okugenda ku duka buli regulo after class mwino genda ku boutique tukamule obutunda eranga tu pushinga mu kolonga hours za boutique nga sister tumutunda ko paka saa nga nya boye akati nga tutandika wetu tyo paka nakati is my partner in business kati angu wano ku boutique wa sister kemwayongera ko kuba kulita 5 mukyo ku kidogo kemwayongera ko dala era wetu before that Najibu tutandika kugaziwa yena atandika kugenda ku Nasa Road kati kuno kuna kunasa waliyo brother wa kula kunasa kati nga jibo atwala akadomola akalala kunasa ne kava mutano ne kava mukumi na yata niko kutembea ku street zo kunaso ko abasanya ko kunasa baite basasura bakusika mukono ne bitabo tubiwandika mu ne bigwao kale buli business ebera mu mabanja na iyo rusi walowo bibalabala mu ko transport go twala yo bichi ne tusala ku concentrating mu wandige yo kati busoda bwa fobo bwasigala olongo vudde nako mbuvuddeko emptiness fuse emptiness nonya siziraba babuja ne bugwa watu wadda ngamba kakati ono juice afuna okusinga soda naye ate era abantu ngolabira dala magnitude ya saba soda nene okusinga saba juice nene okusinga saba soda akati munange tuba tuli yao waro mukuru wango ajja mu boutique gurengo ye muwaka juice anywako nga akawanda manyi alinamuko na gamba ne bana bonna bali bawe bawe mpulira nabawa na naye nyine dduwa abantu 10 banywa juice wa sedemeka osoba baka muli nga ate kye kigana olombala olukumi lukumi lwange nembala emitwalo 10 nenga emitwalo 10 nambo busende nga upya nengamba sebo ngenda muleta dduwa ya direle andagiride buli kimu nga wakyagala waliwo restaurant yawe wandege yanga ngenda nga tupangisaako dispenser kubanga oli n'abantu babagenyi be babeddemu bagamba tugezeko omulimu guno tukalabike bulungi tuleme twalira mbidomola
tuba tuli awo 3 days before the dua naddamu nako owaayo abantu beyongeddeko kati bafuuse 18 asindika omunaana ogw'ekinaana ekyeyongeddemu kati wali omukulu waffe omulala yagenda kweyo edduwa nga tumugamba atutwaleko dua transport nakyana tukime wandegeya nine Najibu kubisiza obusaati bwali wa bbulu bubiri mbujjukira ddala usijuisi erinnya olyava abantu bana bali bayita ku firiji eno mpaka ddala usaako bategedde akakola mpaka ddala usaako erinnya nga kirifuuka ddala era ku busaati obwo twateekako ddala usijuisi nga tugenda eruzira nga tutandika okusavinga abantu baffe juice nga gwa mudakiika budakiika lwaki mufuna bu t-shirt buno mubusaako and kyakujjira kitya mu bwongo because you aren't a business person by then but I was an economic student okay. Kati nga bye tusoma omanyi nti branding and marketing owe packaging otyango omuntu etufuna obukofiira obufaanagana tulina maka ga busiraamu tulina kaki zaffe zifaanagana tuzambadde oba twaguliranga ebintu mu payapay naye tuba tugenda okugula engoye tugula saati bbiri eyo nga bifaanagana nga tugenda nga tukamula juice waliwo omukyala yali atudde ebbalibbali awo bweyo ng'atuyita ekintu kino kya ssente mmeka ndisenga ku mukolo ugenda kubeera bwebajja omwezi ogujja naye kinyumidde nnyo ne kajuice kampoomedde musangibwawa naye ng'okyali Makerere tuli Makerere atubuuza gye tusangibwa mpulira jjukira tufe tuli kabalaza botiiki maama tusangibwa Wandegeya naye tusobola okutuusaako w'oyagadde wonna maama kakati nkolera ku Pioneer Mall jangu ku Mande naye onanzijako ssente mmeka kati nga nze obwongo bwange nagasegasedda 18 gye batuwadde jjukira wano batuyambyeko buyambi okutuleetako kati olwo ntandiso bigattagatta nga maama byonna amu bijja kuba 5 maama kale jangu ku Mande tulabe na ku Mande nga bakisigenda nga tampa 5 naye ogezaako n'okwata obudde abakoba nga bagenda keera munange naddayo mu ruumu ne ngambako jjiba omanye ekituuseewo byonna ne bimuyitiramu byonna ne tukyamuka ekitu kigezze omanye 5 emuwadde tubadde tukola gumu 8-2-3 naye kakatawo nkyakalina nga tukolaezo kati ya in one day you know? Ate jjukira ata nago neno firiji esigala etunda newe twabeeranga nga tetuliiwo sisita nga atuyambako musanga atonzeajjajjanga aine kantini erizikola zitambuza olutufuusa basapulaya no tukyasoma kyebalegena okukubuuza wabikwasaganyaoti I had a 4.6 CGPA na graduating nga nyina 3.6 apawenali kaguwa wen naye the good thing on my graduation was the launch for my company era ku graduation yange nabagamba teri kunywa soda juice waffe nabagamba buli omu product eyo gyanywera otukubyewo obusaaki ate obulala abantu betwasoma nabo abalala bazze basavinze juice nabagamba naye that is the company you create a big family mikolo gyonna egibeera mu famire wendi tutandikira wa kunywa soda nate nga juice kawooma era abantu mbakubiriza tuyiga okuwagira abantu baffe naye nga kirungi ekyo nakyo kikuteekeko ng'ekintu ky'okola naawe akolaokiraba kirungi both in the product ne service waliwo okurecommendinga nga nayenga naawe product yogira nenga service kakati bwe tutabeenyumirizeemu ng'otandikwa teri mulala agenda kubeenyumiriza kubanga ddala usika nkubuulire omwoluganda omuwa omulimu okukolera omulimu n'akola gadibenga ye olw'okuba amanyi akola kyabwe anti ate kwabo nabo bakola nsobi bwate ono yafuuka ambasadawo wabwerweyo kati Ruth olina netiwaka yo yes. nene yes. nina netiwaka yange nene bwe ntampinga mu netiwaka yo akatale kaba kakoze omulala anfunye from you naye ayina ababe bangi kati ekintu kigenda kigaziwa bwekiti naye ekintu ekirungi kyetunda kyokka just do something nice work in the product and the service exactly ab'ekika baati receivinga batya okumanya nti kati okola juice naddala ng'osoma fe abazadde tutera kukitwala lightly omwana yagenda okusoma akola bino era mu kusoma awo jjukira kati be bazadde be bampeerera embeera ekyukamuuka awo waliwo lecture omu yali mukwano gwa muganda wange n'amukira n'agamba naye waayo ddala usi omu ku bantu bwe twali tulaba nti genda tuweererako zi first class naye ajja leeti mu lecture zose asanga ziwedde bwakeera aba asumagira jjukira tuba tusuze owulira nga muganda wange antuuza ddala usi nawulidde oli mu kibuga oyenga butunda olinga yenga enfuufu yo gold tukyasoma
bwe balaba nga kisusse nga bakubira maama mutabani wo kati ndoza gwana amusobola otyo yogerako naye alooza ffenna twatandikira eyo mu byakola asooka asome there is time for everything naye nga at the back of my mind manyi nti waliwo omutwalo ogwenfuna engula enkoko yange eri eyeetooloola nga sigusabye ate muwande ge yazijjudde neŋamba omutwalo guno ngwetaaga era maama we yakubanga esimu naa maama byonna mbisobola kandikole naye bwe bakugamba wano gwe reaction ye yali etya tuwaziyo definitely nange kiba kinnumamuko ng'ate ntya nti taata gyali eyo gye yeebase ebintu bino bwe biba nga bimutuuseko ng'ali mu bulamu bwe obw'ensi gyali biwulidde atya nti sikyasoma kati nga nange oluusi nennyamira kati nga ntya no nnyo n'oggwa kubanga mu kika kyonna gwe agenda okuba nga gwe ataasoma you know? Naye naye yakitaaminga bubiyo ganti oyenga anti ye bamugambye obanga kyekyaliwo yali gambye okukamula okuyenga soka era even after kuba business yatuuka nga womanyi seasons yes. Abaana bavuddewo mu makerere tukyatalola kantiini abaali bagula wano ku botiki tebakyaliwo emikolo tegiriwo bali bikuza abaana ku masomero sente teziri mu ekonomi obutunda tebutambula abavubuka nga womanyi okwataganako wano n'okwataganako wali nenoonyamu ku mirimu nga muganda wange Najibu ye naddayo ku masters okay. Akati tutandika okunoonya ku nga bampa akali mu Ministry of Finance ntyo ntuuka eyo akasimu ng'era kaddamu kajja is this the Michungwa boy omusajja namusanga ku amagala restaurant yawo ngampa essente zaali miliyoni nnya naye nga ngamba alina abantu bitaano bali Isingiro ayagala mbanywese juice okumala ennaku bbiri it is a family get together tetunnayogera ku ssente mmeka naki naye yaŋŋamba let me give you a deposit we shall discuss that's a deposit million nnyo agisa deposit nange balance simumanyi naye lunch time break eyo gye namumiitingiramu bankwasa omuntu gwe nnaakwatagana naye ampa emmotoka ezinantwala Isingiro na biki bye twagala yakivuddemu omugagga nadda ku desk nga kuliko wakamungi yali time ya budget read nga ndabira ddala miliyoni nnya finance bali bampa 1.8 omwezi omwezi wano net kati wano bampadde nnya bagiise deposit two days kale ne bwemba nfunyeeko nfuna ezenfuna mu mwezi wano kati naddayo nga bali mu kuncunga ddala we have to deliver this work by Monday we have a workshop e Mukono you're too slow mbatunuulira mbirowooza that time nali under supervision ya mukama wange Moses Kakwa enzirayo eŋŋamba nsobola okukola kino ekintu ekya juice otyo weekend yetuuka gye baŋŋamba ogenda Isingiro good thing it was a Saturday and Sunday jjukira eno tetukola government tugenze Isingiro olwo abakozi baani bentwala bakosment bennasoma nabo e Makerere mu kkoosi yeeyo Najibu aliwa naye oyo omu ku bo tugenze Isingiro tusavinze batutiipinga it was something new ekibaddewo mu mikolo tuleka kyagala ŋŋenda okusiibula omukulu eyampa ŋŋamba nzaddako okuwa speech nnindaako so kempe speech ya after okomeo tulinda nanzirayo musiula ngaayita there is a way they do it briefcase nejja yasumulula nampe miliyoni ssatu balansi naye nze ne muziri ennya wali weddeyo nga n'amagoba nfunye mpulira kati nga mpa balansi wa miliyoni ssatu olwo sigwe musanvu it is a 9 hours drive from Isingiro to Wandege saasumagiramu uko yadde nga kiki n'okwogera saayogera bwobwongo buli muki birowoozo 7 days kati eri kye tukola tukolayo ki byebuuza awo sibitegeera lwasoma enkeera nakwira okwiza mukama wange ne mugamba onansonyiwa badde nsaba nneme kujja era olutalo luli ne luddamu ali musiru omanyi abantu bebatikire Makerere olutalo luvaawa luvaawa mu famiri mukama wange akubidde ab'ekika omwana ali awo yewagudde takyagala kusoo takyagala kukola omanyi omulimu gwabaddeko atijjukira nange nalinga mu bikalu kakati ate ntandise obu t-shirt kikane kitabuka naye nga maama yantegeera era nga kuuza kimu era si kinaakola
kyoyagala ntimama kyenjagala nti genda nga maama bambi kati nga munange nga lwaki siva mu mulimu ogwo olwo otandikidde wa ku ssente zennyini ze bampa omusanvu kati olwojjukira nina ssatu eziri ennya zagendera mu bikola biki biki nga tukwata ssente ezo nga tupangisa ennyumba muwambige y'omu ya bisenge bibiri ekimu kyange ekimu kya Najjiivu ntyo eddiiro ye woofiisi era ng'obudde bwe bukeera rumu eri tugigala eno tugigala efumbiro ly'ennyumba eyo ye production address n'ekyuka Wandege ya official building second floor tutimbye buli wamu tutandise kati olubya siriyasi tusazeewo mungu atusaasidde Najjiivu naye koosa agitwaliriza ali mukumpi gimaliriza nga maama tubugamba owa Najjiivu tugenda kamula butunda tukirabyeko tugantandika kamula butunda olwo tutandise strong marketing ate tuba tetumanyi nti kyetukoze akiri omuntu alijja ne tufunayo kati jjukira bali eisinjiro tugabye business card yes. olwo business etabuse abantu batandika okuba obusimu mpola mpola nga business wetandikiriza ekintu kipya tekibaddewo mu society babadde bali kusoda namazzi mu mikolo olwo tutandika okuyingira emikolo from referrals from referring the word kati nga ffe tufuba nnyo okulaba paka na kati tukola ekintu nga kirungi ne service nga nungi kati ne tubawa business card ne batunoonya life moved on like that paka na kati. How did you get that, the idea of branding because the Laos Jewish word waba wanjawulo the setup is different baba kola diko nga wabwe omanyi tufe mu economics tugamba nti scan around the environment. Yes. Laba ebizibu abantu bye bali mu kufacinga mu environment eyo. Bw'otuuka mu environment ng'eno abantu bayinza okuba bafacinga ekizibu ky'okugenda maybe okunoonya ebyokunywa. Some anything. Oba kibazibuwalira okufuna mobile money services. Kati gwe leeta mobile money services. Kumpi we bali. Mu kizibu gwe mujja solution in terms of the project. Kati ffe mu economics wetu we tukitaanyeemu. Tutandika okugenda mu era jjukira ne wali mu kutandika soda n'amazzi it was from a problem of kutumiriza solution inejja with the project akati wano mu mikolo tujjanga problem eriwo abantu obayise naye abantu kati baligenda ba advancing juice kati it's the new pharmacy yes okitegeera they want fresh and natural and the class of people we inviting ze be bantu abeerondalonda exactly. nnyini mwewaka ayina n'entebe ye ey'enjawulo atuula ka fruit ne kabakaleeta kati azze ku mukolo gwe tokimukoledde yalifunye treatment najja afuna ewaka oba mu 5-star hotel n'agifuna ku mukolo gwo so mu bwongo bwaffe nga twagala ku building ekyo ekintu tukimusembereze ku mukolo wow. So we usher you into the treatment bulijjo gye bakuteekamu wano ku mukolo that was the element so buli kye twakolanga juice onaze naye bagenda munywa batya banyweredde muki banywedde ki abantu bamiitinga nga bamu balwadde ba sukaali oli alina ulcers tayagala micungwa anaabeera atya comfortable ne juice wo nga taliimu micungwa kati ng'olina okukonsideringa buli kika kyamu omupresentin abantu bava mu maka ag'ebbeeyi n'omutuuza mu katebe nga kaliko n'ekigundi kigenda kuba kati ng'olina okumanya abantu boogenda okufaako oba budde ebudde ate jjukira nnali mukuva mu kubudaabuda mukadde bambi ekitakutoya bbanga ki okutandika okufuna that clear picture over time kubanga graduation yange yali mu 2015 ate nga already tukamula over the years omanyi hands on training yes. ate n'abantu mpuliriza nnyo feedbacks z'abantu Darausi leero kasukaali nga kasuseemu Darausi leero kino Darausi osooka nkamuleo ka juice nga kalimu entende n'omubisi gw'enjuki awo okuba obompadde recipe toyogedde nno kagundi akaluwa ak'omulondo bingi waliwo ak'omulondo nga kalimu emmwanyi kayima akafiirako so n'abantu bangi lwakuba tebakwogerakubesnadaosiwaye kali akaffe kati nze emmaka okuba noga kali akaffemanyi bulungi nnyotutwatuka ekiseera nga emikolo gikuyitiriddeko kubanga juice kasita abanga mulungi kye twafokasingako twasooka kufokasinga ku product ne tusooka ne tugikakasa bwe twamala ogikakasa ne tutandika okwakolaringa machines ennene era ffe tuyina buli product erina machine yaayo nti eno yabikajjo eno ya miyembe eno ya butunda eno ya mapeera eno ya nanansi different commercial ennene era bwe twatandikiranga okola production nga nnene
wakolanga lita abiri kati ngosobola kukola lita ebibiri ebisatu ebina wow. just hours by the same recipe machine alone yatuyambako omuntu w'olimisa n'enkumbi tractor w'erimira wabagaze nnyo mubanga tono akati bwe twatandika concentratinga ku mbeera eyo ne tutandika okugaziya capacity kati nga emikolo newe gyaweranga ebiri oba esatu tusindikayo abantu ab'enjawulo abalina experience mu kusavinga naye nga product tugyekakasa weeva yes era ne tusalawo nti kati Najibu sigalira ddala mu product yes. era ye tava ku office kati nze nemba mu field kwana nebuuza naye akikola atya okubanga onywedde juice Masaka n'oba ovuze sawe ngoyine mikolo nga esatu jana ogigendako ddala osa testing are the same exactly because of the experience I know obudde bwowa ekintu and the more you take time to do the thing ogenda okukikakasa mpola mpola kuba kati n'ebibala bino kati abantu abamu bagamba okuba tusaininga naye oluusi kinzi buwalira kubanga omuyembe gw'osanze leero mu katale enkya guyinza obuwasi gwegomu naye nga nze nakugamba nti mu kalita ttaano teekamu emiyembe kkumi naye ate testi y'emiyembe eno gy'ofunye leero n'ekyukamu akatunda k'oguze Masaka kaawukana n'akatunda k'oguze Kawanda kaawukana n'akatunda k'oguze Kasese testi zanjawulo totally different so invested time netugenda ne tusoma obutunda buno enjawulo yabwo yeeriwa babulima batya zones kuba ebintu bino bibamu ne zones ky'oba olaba kugamba nti enanansi ziva Bugerere obutunda bw'e Masaka kino kyeno waliwo obumondo bw'ekisolo waliwo enanansi yabo kati bigenda byawukana kati olina n'okumakinga sure kikyokamula si buli pineapple nti ekamula juice si buli katunda nti waliwo fruits ezikola fruit juice oba ne fruits ezikola vegetable fruits kimanyi waliwo omuyembe gw'okulya n'ogwokamula juice obyawula otya And cut from the experience you get to know. Kati emiyembe eminene gyonna egisinga obunene gyakulya si gyakamula. Era w'okamudde akagoogwa akamu oyinza okugatagira emiyembe esatu okufuna test gy'ofunye mu kagoogwa. That is news. Olwo nno kati musoma. I know, right? But it's good kuba nabo kibayamba. I know. Olwofunyeyo okusomoozebwa kwonna mulimu guno gyangotandika. Kungi. Okusookera ddala seasons. Omuntu season yayinza okutuuka ekitaferi neggwaako. Ebitaferi ne because we are dealing with agricultural products. Zi fluctuating every day. Kakati otuuka ekiseera nga ekitaferi kiweddeko. Naye oli bambi n'akuba nga ayagala kitaferi. Ate nga church specifically kyayagala maybe doctor yamugambye ky'okamula season netuuka amapeera negaggwaako bingi bigenda bikyukakyuka kati oluusi n'abalimi baffe abamu ebintu ebimu tebabiwa attention kakati ng'entuntunu it is a very good fruit omuzabibu naye n'otuuka mu katale noonoonya omuzabibu kyeki omuzabibu omuzungu agiyita star fruit oba ngaomugiyita kalambola kalambasi kalampasi omwana yaguyimba yeomuzabibugwegomuzabibuis a fruit and it is very good ogumikisinga mu katungu guyamba kiye mulungi every fruit is good every fruit is good lwakuba abantu balina okusoma kuba waliwo blood groups ez'enjawulo ezirina okunywa specific fruits abantu balina okuyiga okufa ku bulamu bwabwe blood groups ez'enjawulo nga zirina kunywa specific different varieties of fruits ng'era ogamba nze bulwende watermelon empisa bubi you need to check yourself ate oyinza okuba ky'otayagala ky'olina okulya tofunangayo ku mukolo olina abanga yakugambye ogenda ku providing a juice newasazaamu omukolo bibaawo bingi bibaawo bingi era over time ogenda oyiga ebintu eby'enjawulo olina gamba omugole yafudde yalwadde tukisazizaamu taata wagundi yafudde kati omukolo tugupushinze ate mu covid kyatabuka covid kyatabuka nga abantu babookinze ng'omuntu abookinze omukolo guliyo 2 years obudde nga bukyali ne bakugamba maama taata n'omugole baafa kati awookola otya ebimu tuno twabitegedde na jjuuzi nga tubakubye nabo abannaye amasimu ge tukuba omuntu n'ajja n'agamba waayi twali tubuukinze omukolo gwa kolini naye munnange mutomayo kyatuukako n'akusomera kalisiti k'abantu abaafa mu covid nga be baali bakulu mu nsonga y'omukolo ogwo kati mu nsonga ewookola otya You will refund 50% bw'oba wabookinga n'okansolinga naye mu covid twakitegeera nti si be bakyereetera it was a nature cause nga eze nga tulifundinga 100% covid naye mu bino ebya bulijjo if you book n'osazaamu omukolo gwo kuba naffe munange tubookinga abalimi bano nti munange nterekerayo ensawo z'obutunda weziti eza beetroot weziti
mu August ndisuubira nti nja kuba ne capacity weeti akati ate wojja n'onsaba ssente ezo nga nange naziwaayo ali naye tajja zeesigaliza ajja ziwa abapakasi be baakozesa so we refund 50% naye mu covid yo twakola 100% olina plans okuba nga weerimira ebintu bino nali embirima nembyesonyiwa abantu baabinemesa abaali bakolayo batya it was one day and again it was 2.5 acres of passion fruit kuba katunda is the main theme of the juice in fact abantu balowooza juice yebwe butunda okategeera kakati nga ngamba waki butunda buno si bwerimi ate jjukira babucupula ogenda okugula ensawo y'e Masaka nga batabisemu ebikanga musanvu kano ke kawanda kano ke Masaka wale ekyayero kyasaagala naye nga byonna biri mu nsawo ebyo ate bagikutuguza ebanga ndibota kakati nga waki si bwerimira ngenda okuwulima naye abakozi bannange yakimanyi nti ku saturday ne sunday ddala usaba mikolo taliiwo kati was one saturday nga siina mikolo nengenda ku faamu omusajja oyo nga waliwo boode yajja ku faamu nenga owaye jime ema agambye mukole nga bulijjo nze gwayita jime jime y'omukozi ku faamu nemugamba bulijjo mukola mutya nze simanyi kati nemugamba kubirako ku emwoyo tulabe ng'akuba naawe omusajja muwadde emitwalo mukaaga muwe ebbaafu mukaaga ez'obutunda kitegeeza buli bbaafu agitunda omutwalo gumu nze ebbaafu gyenkamula nenfunamu ekidomola eky'emitwalo aga abiri nga nnoga ebbaafu mukaaga nga naye wawe mbadde nange ngenda akawa mu katawuni ntwalako tugende ffenna nga nkwata obutunda bwange nga mbulera tugenze ew'omusuubuzi nsanga alina sitooka gwawo atumizza mupya abulabika bulungi bwe abutunda omutwalo gumu ngenda okudda ku faamu ng'omusajja yeegobye edda simulabako tasabuteegoba neiba aŋŋamba munange nno omwana wo yanfuuyiddeko okwo omuddo ebbomba zange zenfuuyisaako ebigimusa eby'obutunda ye yazikutte n'agende wa neiba n'afuuyira olumbugu olutta kati we yakomyawo ebbomba teyazooza n'afuuwa n'afuuwa ekitandaalo kyonna ne kikala Allahu akbar natuuka ne ntuula we nti that was on the second day olwo eri incident yaggwa nga tuli ku eno olwo nno bandeetedde n'abaana be beyazaala ku kyalo ono mwana simanyi mwana wa maneja wa wano mugamba ani nannyini butunda buno mwana gwe ntuula mu kitandaalo kyonna kikaze bwekiti ne ntegeera nti okulima mulimu mulala n'okukamula mulimu mulala obutunda kaba buleete nsootingemu ne bwe saagala batwale nsooke ensasule buno bwe njagala naye nga sirimye era omuntu yenna aliyewo ng'oli mulimi nga okukola nga bayithawe nga si mulimu kuba mulimu gwa ddala nti ku makyokeera n'ogenda mu nnimiro n'osupervising ebintu ebyo n'omala n'ovayo n'enkya n'oddayo n'okola ki nenneesonyiwa okulima n'okunaaba bagamba ennaku z'omu bizibaana walaika lwana lwe lwatuukayo era kakati nina ba supplier taddangamu mulabako wadde yadde teyadde mwadde okukubira essimu even to say sorry ate ekyannumanga nga ssente azifuna naye ng'azinywamu wenge nakuzaala baana okujyalo ate nga bakiddeza ku ffe bannannyini faamu abo ana kyokka nga basiraamu bazibu owaayo waffe omufuna otya mukamwana mukamwana aliwawo okufaamu anti olwo kati nkufudde mutabani wange mbadde manyi oli omwana w'okufaamu mukyala waffe nasoma naye mukyala waffe nasoma naye kawempe yali headgirl nga nze headboy ndabaawo obitegedde omukwano ogutandikirawoawo gutandikirawo mu woofiisi gutandikira mu woofiisi naye yalinga mugezi nnyo kunsinga she was very sharp kati nga oluusi andisikasingiramu mukundisikasingiramu okwo era mungu yatusaasira by then bali baturengingira ku 25 points yafuna 23 ku gavumenti nefuna 21 abantu tebalowooza nti twali mumukwanotusomaitwayita ate netuyita nnyo era we even did the same course because of love mwamaintaininga mutaki kyabayambako ku maintaininga omukwano gwamwe paka okukula okutuuka ku kino yali yaŋŋamba after nti nasooka kutaagala baana b'ekiwuli but nga we nakugambye nti mba nnyo real mu bulamu bwange mba nnyo real ekintu kye sasobola sikyepankako sikyamuka abantu abamu babeera mu wedding meetings nakyamuka nga laba buli omu awaddeyo akakadde kakadde agaa ngenda bawo akakadde naye nga weomubikkulako obulungi ayinatuwa emitwalo egi ebiri ebiri bajja jja okukolaki okusobola so
bwatyo bweyangamba kozi munnange omwana akukibuga nenaveeri mukyalo kyange manyi n'abawala ba oluusi ndooza baagala okw adventuringa nayagala okumanya ku bavubuka bano abomukyalo ate omuvubuka womukyalo ate oluusi neyefuula ow'ekibuga naluzinga out bwanti wenze ate wenayitawo bambi for them graduating at same time. Yeah, to graduating at same time. Ne muyenga katunda bwenna. Ne muyenga katunda ngera jja na tuwatira ko kaloti za fame. Discussion yeri ne najibu ngera tu discussing. Yes, yes. Aha. Bwacho mpola paka na kati miaka le tugenda mu meka musanvu. Wow. Na bana bawezi. Wow. Ngamaze ne kidala. Buli kibwe yo nabyo kugwa. Era ne kidala abantu be bachi nkolera. Banze ndi musajja wa bantu banji. Abana muzadde bameka. Mushayinawo bameka. Tuchayinawo basatu n'abalala bajja. Bajja era bayina balina okujja. So what kind of a father are you? Nze. Taata wange nga bwe yali bwe nandi yagadde okubeera. Amina. Kubanga omusajja oyo yali akolera gavumenti. Simanyi oba gavumenti records z'abantu abo bazitereka ne bye bakola ne babimanya. Naye yabeeranga ewaka n'ateekawo essuuti nga mukaaga. Ngayambala emu ku emu. Hajja tyolaba otya. Ene nanyuma maaso ga mukama wange. Ene nanyuma mu ofisa. Naye nga ayogera ku mukama we Museveni. Nga tagenda kubeera mu ofiisi ye kumulaba. Oba otegera bulungi. Nga olaba nti ogenze mu ofiisi ya RDC. Oli mu kuga. Ene nanyumira mu ofisa. Kati olunaku lwalina okugenda Kyankwanzi wa mu State House. Mwenna muba ku bunkenke. Musoka ne mwera olujja lwonna. Nga Museveni alinga agenda okujewa. Kwegamba that kind of respect n'okwagala omulimu gwo n'okukulembera okulungi. Nga muba muvuga emmotoka n'asanga omusajja wa traffic ali mu kwogerera ku ssimu. N'ayimirira n'amugamba ssimu giteeke wansi odde ku mulimu. Waliwo omusajja police post emu gye twagendako it was a man n'asanga omusirikale ng'ali mu leeya. N'anyiiga nnyo n'amuyombesa nnyo. Ngobulo mugamba tata muleke. Ngati wacha muyombe. No, I know from uniform. Beba na batogeza ako ne batuswaza. Kwegamba. Museveni atusubiza okujja okutuwa ku sente naye yali komyonda asasula omusajja oyo. Bwe yazika yasubiza. Yajja ne ku malalo najja. Naye ebisuubizo ebimu tebinnatuuka. Sanya kino yali kimazeeko nga yisa abaana ba lutale. Emyaka emeka egy'emabega? Giweze. Nze nalina myaka 2 nyina 3 mu ebiri. Bukyanga asuubiza. Myaka 10 n'ebiri. Bino? Si mu bubi naye okurecognizing abantu ng'abo. Waya musindika nga mu districts enkambwe. Akututte entungamo, akututte kisolo, akututte musajja n'akutuka. Kitegeera. Naye ng'akolerera ffe tubeerewo. I know right. Ekituufu yatusomesa era bamusasulanga naye ku mbeera gye yalingamu n'ebintu bye yakolanga. Abamu bye bataamanyanga nga ffe tubiraba n'okubimanya. Okwata ku steering ya muzeeyi nga ogikwatako otya emmotoka ya gavumenti. Driver y'alina okugivuga era ffe nga tetutuula mu mmotoka. That kind of passion and love. Yes, and respect. Waje bayita kati patriotism. Yes. Omutima gw'eggwanga. Yes. Nze kagwe nali njira bya. Nga tamulaba wali naye nga amulaba. Nga amulaba. Nti saawa zino nti ddala usitoli ku mulimu naye nga buli kimu ekiina okubeerayo kitambula bulungi. Kitambula nga bakiina okubeera. Ng'oli yeetadde mu kifaananyi nti singa kati wali wabeera alikoze eki. I know. Simanyi oba abaweereza mu gavumenti bakyalimu ng'abo naye abaalimu twali basasudde. Soba kati bw'omuweereza. Nga ne waba mulwadde ku kitanda akugamba mukama wange ali atya agamba ki. Nga ebimu ku bimwongera pressure kutandika kulaba mutabangu kati baagala ki. Baikalakaasa ki. Abakwasaganya ku nsonga z'abaveteraani tubasaba bwetoowaze. Musajja oyo y'omu ku baveteraani abaasooka ebwe mpigi. Butamba aja asaadu lutale we munoonyerezaako mutya information yonna basobola omumuwa sajja yali DC bali abaasooka nga bavuga bugaali era nga batuyita baana ba DC mukulu yajja n'atusuubiza paka na kati myaka 12 ntuuse kuzaala baana ngenda mbamekanzi omuggalanda paka na kati kale bambi twali basasudde bangi abalinga ye pulejezi ezo oluusi gavumenti zeekola zezimu kuzivaayo nezikyayisa abantu. So do you think president yatatuukiriza oba alina okwasaganya ensonga eyo? Yalina kisa mu nkola. Simanyi protocol bw'ebeera.
naye nsuubiza nti nsuubira nti omuntu waba asuubiza abavunaanyizibwako baalirondodde ensonga eyo nemawulire baagikubye ejjuuzi was it new vision oba bukedde baagikubye naye no one took the responsibility. Oh, you also laid back. Emulinda babaleetedde bya government obimanyi. You should follow up. N'ebbaluwa tuziwandiise ziweze nga n'emu nze yagitambuza naye paka na kati simanyi oba kiba kitya si mu bubi but let's recognize ate era tubuleme kubalinda kufa ne bana abaliwo abalina bye bakoze ebirungi let us acknowledge nyumira nnyo my story yes. Nze natandika okukola juice there are over now 400 companies ezikola kyekimu kyenkola after inspiring yes, yes. Ate nange mbaniriza nembawa the basic knowledge of how to start kovidiyo y'abantu bava nnyo mu office naye kakati bwe ma nsobodde okuinfluensinga companies ebina n'abakozi abakolera mu bina ebyo why don't you acknowledge people obuntu bwiza obba nga obutono but they count exactly. He was a mere RDC naye nsuubira nti waliwo ne ba LC3 abakoze emirimu eminene oba LC1 nga bw'ovaayo n'oba omuwadde boda boda kale yogerako linnya lye nti munaye tukusiimye manye okwebaza kuno omuntu aba alabye input gy'otaddemu naye omusajja yeerekereza nga every penny era nga kugamba mumala ddyo soma nkyakaleko n'abakyala bange naye ng'emirimu omulabira ddala nze yookooye n'agamba no I have to be in office ne bamuzunza agenda kamuli genda bundi bujjo genda mpiji olusiganamu abalekawo omanyi mpiji si so oluusi nze mu mwaka omulamba nalaba nga ku kitanga emirundi ng'ebiri ekinene ennyo ekinene ennyo olonzize mu holiday ng'ekiyungu kyewa maama okategedde era nga tasula mu kibuga newaba obudde omukutte mu kibuga agivuga paka mu kyalo n'omulabako kakati omuntu eyeewaayo obulamu bwe bwonna n'akolerera obukulembeze buno bwonna okuva NRM ng'ekyali UPM impiji ng'ekyali mu Wakiso UPM. Okay. Wow. Omanyi nga impiji ekyali mu nga nnene tebanagisalaasalamu yes. Kati baagisalamu Butambala baagisalamu Wakiso baagisalamu you know naye nga abantu ng'abo tebana rewardingibwa mpaka na kati ate nze ekisinga okunnuma mukulembeze ye kennyini kujja n'afukamira kabuli ya mukulu netusomeddwa n'enkofiira n'agijjako n'agiteeka wano n'atusuubiza netuwandika ne number plate ezirigenda mu state house okategedde ntakafumintirizako I'm looking for like chichecha going wrong in there akasembayo kegenda okukuwa Honorable Saida Bumba mama waffe oyo mukwano gwaffe ennyo yes. Yali mukwano nnyo gwa muzeeyi yali minisita wa energy taata nga RDC we mukono nga mu maka ge mukono ayinayo amaka ago genkugambye ag'ekitundu gye nnakulira nga Honorable ajja ne balya enkoko ne balya embuzi ne basanyuka ewaka ekitunkwe watali masanyalaze naye minisita wa energy yes. Nga taata omugambo waye minisita mugambe kusanyalaze ebikondo nga bitaano mukaaga bitumala masanyalaze gatu nga hajja akudamu n'agamba we gaba galituusa ekiseera okutuuka gajja kujja nga taliimu kanjogereko naye ku lw'okuba kyali wange nga asobola okwogera ew'omuntu ne bakuwa omulimu naye ng'akugamba yita mu prosedurewandiika ng'abalala bakola ki yes. Basically yakozesa maanyi ge ebintu ebimu nkyabyewuunya paka na kati naye nga ebyo nabikola mu good service of the country ya serving binakuwaza naye nga tulina okubyogerakufuna kyayi nakufuna era nga yetosobola mu bribing ambu RDC ettaka lino mbadde nsaba oba ekyapa kikikyuse no way baamujja Arua ne bamuleeta emukono abantu beru Arua ne bajja emukono nga beekalakaasa baagala RDC naye ng'ono gwe batutteyo n'olulimi talumanyi ne baleeta embuzi ne baleeta ente era ne bamuzzaayo Arua olutalo olufuuse olutalo so yagala kubeera nga taata bebo bakaada abatuufu kati I was so much inspired nti niwe mba nkola omulimu gwange nga nze galawusi nfuba nnyo ne nguwa my all edda eyo gulinsasula oba gulisasula abaana what makes you special you're different from other juicing companies nze ntunuulira nnyo detail ate ndi real sirimba client nkugambirawo nti munnange osasudde ebidomola bitaano bigenda kujja bitaano
When you not take a bulende satu zina kuba satu sisobola zikendeza okay. Kuba Ruthi maybe tia koze kino na kino never nkugambe expectations zotu zimanaginga fenna a b c d this is what you're expecting okategedda kakako then mukutunulira nyo detail ninjagala musukulumye nyo omulimu guno nokulongosa buli omu akamula ne buli omuta akamula dala usijusi kati abantu bajja abulula ye naloza nti mukufuna juice omungi nenga buli anywako tajja kudda kitufu banjagala nyo buli anywako product ya awalirizibwa okudda olw'obuwoomi ne service engeri gye mutuuseeko that is the only way we are special. Do you think wajja kutuka time otukoleyo okusomera yiza juicing byona tujja bikola bingi bye tujja okukola njagala nnyo n'okukolayo omusiri omusiri ogulaga nti eppeera eddungi erikola juice balirima weebaki ne sample ya yiika y'amapeera tugiteekewo tuteekewo ey'omuyembe tuteekewo eyakatunda tuteekewo ey'ebikajjo tuteekewo ya watermelon ebintu ng'ebyo ensi gyeraga kakati abantu abasinga balima naye ennima gye balimamu tebeera guided ebiseera ebisinga era tufuna nnyo abalimi nyina amapeera gange gali eyo mu faamu gagwa bugiteri agatwala jangu ogatwale in a way n'ogendayo nga yagaleka gali eyo tagalabirira gali mu bisiko kakati mu mbeera ng'eyo twagala abantu baffe tubasomese naye aba juice twakoze ekibiina kyaffe bakiyita basogozi UG twegatte tumanye challenges ze tufeesi nga zeeziriwa nsobi ki gy'okola ng'ejja kunkosa tugiggyewo tugisalire amagezi kwegamba baleme tutaminga in brackets abo abajuisi bakola kino naffe ffenna oba otuzingiddemu so tuli mu kweziza tweddaabulule twetereeze ng'ebibiina ebirala byonna bikola ki bwe bikola olwo abalala bakola juice naye nga bakosa ali powdered batuyisa bubi nyawo balina ate kati kusala ne badde eri mu bapreservinga naye wali okiwuliddeko right nali nkiwuliddeko era abantu bakyogerako nnyo naye kati ate abo tebaba muffe kuba hours otambulira ku miramwa gya mirundi ebiri freshly made ate nga kiri nakyo so kyemugenda kikola mutyo kuzimontaringa kyekibiina kino kyetutandise otteekawo tulina n'obukulembeze bwaffe obutandise okulondoola okamulira wa amazzi ogafumbira obuyonjo bubuli butya okakikyowa abantu waliwo ate abantu nga ba undercoating ekidomola kyetutunda emitwalo abiri ng'ate yashula emitwalo mukaaga n'omubuuza client ogenda muwa juice ki okitegedde kakati ebyo bye twagala okutuula twetereeze it is a baby organization naye mungu ajja tukwatirakoamina obubaka kibowa nga tumbawumbeeri bannayuganda abawomera juice wo ababubaka bwempa abannayuganda n'abalala bonna abanyumirwa bye tukola nti mu bulamu bw'ensi tulina katonda omutonzi yatutonda tutegeere nnyo lwaki yatutonda ng'olowooza lwaki oli mulamu ng'abalala bonna bagenda bafa omulamwa gwo ogw'okutondebwako tubeere nga tugondera amateeka katonda ge yatuteerawo katonda ayina oyinza okuba nga oli musiraamu ng'olina ekitabo kye kya Quran oyinza okuba oli mukatuliki ng'olina bayibuli yo ebiri mu bayibuli ebyo obifolowinga oba wabivaako dda mu nkola ya bizinensi tuteerawo emiramwa gye tulina otutambulirako nga tukola bizinensi abantu bangi tutandika bizinensi nga tuli ku maziga g'abantu olina ssente z'abamulekwa z'oli mu kulya g'olowooza onyumirwa olina omuntu gwe wali azaamanya n'ofuna kapito eyatandika botiiki gy'olina oba emmotoka gy'ovuga g'olowooza bo abantu be wali azaamanya bakitwala batya kwegamba waliwo ebintu mungu bye tuteerawo nga bwe tubifolowinga tujja kubeera bulungi mu bizinensi kkiriza abantu abatalina mwasirizi baliyeko mu bizinensi yo okamula juice waliwo oko abantu abatasobola kugula juice waba munywako ofumba emmere waliwo ka basmat yako abantu abakalyako nga tasobola keetuusaako mu ngoye z'otunda waliwo olugoye lw'okwata nga lwa bbeeyi n'ogenda n'osanga omukyala oyo atalina mwasirizi n'alwambala omanye essanyu eriyinza okubeerawo naye omukisa gw'osobola okufuna abantu batugamba okusasula tithe ekimu ekyekumi oba zaka bukyanga otandika kukola bizinensi zaka ogisasula kubanga katonda mwayisiriza iwe channel oye mode through which God passes okutuuka ku bantu be bali kakati mu butakuggyaako ssente ezo na busobozi obwo kikole akongere era oddemu ekikole akole ki abantu balowooza nnyo nti we bagabo bali basaddaaka bakendeera naye ate katonda ayongera bwongezi kukola ki kutwongera topic eyo mpanvu naye nsaba abantu tudde
abantu bangi bayisawo bannaabwe mu butali bwenkanya yeah. mu bukulembeze bantu bangi abanyigiriza bannaabwe ye n'ayisawo kyayagala naye ng'ate n'oli gw'anyigiriza naye muntu ate naye amukulembera kituufu simanyi oba ntegereka mubeera nje ekirala ekyensembyayo mbeebaza okutuwagira kuba mwe abatubeezezaawo bakama baffe mwe bataata mwe bamaama tubeebaza nnyo mwebale nnyo okutuwagira ate mwongere okutuwabula n'okutuleera kuba mwe abaatuleera tujja kuwaggala naye mutusaasire ensobi zonna ze tuba tukoze mutusonyiwe ate mutuwabule tubasuubiza nti tujja kukyusa n'okwongera okubasavinga obulungi kajuisi akalungi nga kawomu bulungi wandege yatukyaliwo yes, Bongo Road opposite Post Bank mm-hmm. ku Facebook ku TikTok ku Instagram ne Twitter Dalhousie Juice akanamba k'essimu 0702 7021497 oba MTN yange 776071497 ku YouTube kwetuli Dalhousie Juice banange naffe oyogedde ku challenge zemulinamu eri abantu okusazaamu emikolo kano kenjagala okwongerezaako kati neddala nga tumala ffe tulina mize ekifo abanywa juice ku mikolo gye mutusanze mu abanywa juice ku mikolo kituufu buli omu alina okuba nakyo nga nange bwenkirina kuba nange mu byenkamula mulimu ebimpoomera mubeeramu n'ebintu ebyenjawulo byemuba mwagala kati oluusi oyinza okunywa ekintu nga kijja kukosa naye mulinamu ka elementi kana kagamba sha kasita kaalumu kasukaali kananzita leero noonya sukaali nga bamukuggyako kati ate omusango ne gudda ku ffe naye ng'okimanyi bulungi olina sukaali tugambye n'okugamba waliwo akataliimu sukaali olina alsaz embi ennyo naye neiba akuwaanidde omuyembe n'akatunda ogulimu akacungwa naawe oyagala okanyweko otabuse omukolo gwa munno oguse abajuisi bwebankoze kino okategedde kati oluusi tuba ne orders zetujja nazo ku mikolo kati nga ruth gwe yabuukinze naye ng'otuwadde orders savingako bakobokka nga n'ekituufu juisi amala bakobokka olwo oluusi n'obutabamala naye nga gweoyagala Dalhousie abeere ku mukolo akatono k'osobodde era ne tujja kati omuntu n'ava mu beewaka mwalese byaki nga temwagala bitwa tutudde wano okuba n'omugezaako munnyonnyola munange no baali batugambye atyanze omugole nziyamuzanziyamuera kati oluusi bituzibuwaliramu oko nga omanye emikolo obeeramu abakomiti onatugamba kino ono nagamba akadomola kano teera mujuisi omuntu aire mumoloka yange ogamba naye munange ate abantu tebananywa nkugambye ate wakwata juisi n'agabirako ababe abakulu mu ddiini n'abaleka naye twalisooseeko balevulandi oba baseeka ne bakugamba ekigambo kine kati oluusi mubaamu n'abataagaliza omanye ebintu by'emikolo bino bikuŋŋaanya abantu ayagaliza n'atayagaliza era tuba nnyo strict ku juisi oyo fe abamwesavingira oli n'akwata jaaga n'afuna by'ateekamu oli n'agenda ew'omugole nga yayagala omusavinga era abagole bange bonna mbeesavingira nze abantu ajja ku mukolo nga azze kusaanyawo obufumbo bwa muntu kati n'anoonya waayitira bw'atayitira mu juisi n'agenda n'ajjayo waya mu masanyalaze waliwo yateeka amafuta mu mmere emanye omuceere n'otonyeza mu ttondo olimuwe gonna guwunya genda okola emmere y'abakoyo newunya amafuta gugamba naye ng'oluusi bambi omufumbi si yali mu buzibu naye nga mu famire bwennyini ate abantu abo basinga n'okuba obululu naye nga mufu muzibu so tubisanga naye byonna bya katondabyonna bya katonda yatukuuma gye tutabira nkubaolwawa weebaka n'ozuukka nga tomanyi oba ekiyenje kyakuyiseekoaemundo nga teyigidde mu kiyenje ngatetoggalawo so katonda tumwagale nnyo bingi byatukolera otandika ekintu nga tomanyi oba kinaatambula bingi yatuleetera bakasitoma yatuleetera so tumutegeere oyogeraufu bwokumutegeeraoyogera kutegeera allah kintwala kubanga olina okufuna hakinya mpozi mweyagala kkaafuwala kuba ze baatulagira naye ate mukutulagira okwo kati kyekiri kye ŋŋamba mu butuufu bw'okukola ki bwokumutegeera hakki ennyo ezo mu butuufu bw'okutegeera mulimu okwenkanyankanya otyo okategedde ekitange yalina abakyala abawera abaana naye we yafa buli mukyala ng'akaabanga gwe babadde basinga okwagalaabaddewo yekka nga bw'ajja mu maka gano n'azimba mu ttanka ne mugali yagera n'azimba mu ttanka ne gali n'azimba mu ttanka nga wasalawo mu kusomesa talina mu baana bamukyalo n'abamukibuga ng'akwata guruupu ne badda eggombe
ebadde kawempe era to ewaffe tosangayo omwana yenna agamba nti nze nasomera mu kasomero kali eyo neva kati osuubira nga bwaga nti oyakwera nga taata naye empagi ndowooza ojja gikwasaganya anti obusobozi waba abumpadde amiina byonna bya mungu amiina nyinza okukyagala ate ye mungu naye n'ayagala ateremu baraka allahumma amin teyazanye makwano abalala abavubuka kembasibirira butanyama mirimu abavubuka tukole yonno tukula ne tujja mu kibuga ne tulowooza nti tuli baamaanyi nnyo ne tuwaggala akabi banda abatya nga nkola kino banda abatya nga tudde ku mudaala gwa paani mukama wange nkwegayiridde akasente k'ofuna ng'okeekoleredde mu ntuuyo zo ke kasente akasinga okuma kekalungi tuve mu byonna bye tukola tubeere real mu Uganda muno tukitwale nti kyekyeyo kyaffe kye tugenda okukuba mu Uganda muno tuleme kunoonya visa tuleme kunoonya ki tufube okulaba nti omanyi abantu baazalawo akasente kano akatono naye ate mungu akateekamu baraka ne kawira challenge tulina ngamba nnyo abantu b'embeera nabo nti tubeera nnyo ne excess baggage twetikako emigugu mingi olina ba girlfriends nga munaana bonna oba spendingako olina ab'ekika olina senga weeruweero owa enyumba etonya omwana wo gundi oyagala okusanyusa buli omu olaba omuntu afa ne bakubuuza ababadde babanja omugenzi bebaliwa kitegeeza buli omu afa n'amabanja wekkuse weematize n'akatono k'ofunyeeko life moves on right so to very real to ourselves oba otandise bizinesi ng'oli ekikomando oba akatandika wiiki emu bbiri otumya javas otumya KFC obadde ki ovudde ku boda kati olimu special ofuna ube ku dropping kale kwegamba let us be real ate bizinesi zaffe tuziriise twagala nnyo zifunamu naye ate nga ffe tetuziwa twakola ku nteeri thank you so much for your time assalamu alaikum salamu we bali kuweereza amina assalamu alaikum bye wow.